gundi yamuga nti gwe tuvire mu ogatojja kutabana tuvire gwe bokadiye kakati ekintu takimanyi generation eno enzibi eno eriwo y'abaana bato bamuzeeyi bakaddiye kakati Sebagala yagenda n'agwa mu bali abakadde ekibuga kyonna kakati Sebagala ajja kuba meya bwa Kampala ajja kuba meya bwa Kampala era baamuleeta bamafiya be baamuleeta mafiya tebalabwa bo tebalabwa beekukuma toyinza kubalaba abasajja they are not seen kuba baategeera osose n'ogamba wali eri mu kusooka nti yagenda n'amiitingako Sam Kuteesa ankugambye nti namulaba nga bamulwanira mu meeting ne conference center mu BNRM gundi Mbabazi n'agamba nti nze naleeta Sebagala mu NRM Sebagala namulaba mu myaka gya 7 ng'avuga kati abogambye abamulwanira naye n'agamba nti nze namuleeta abogamba abamulwanira mu kiseera ekyo be bamu ate abamuleeta mu bukulembeze bwalo okubeera meeya kakitegeeza yo mafiya bamuli emabega Kampala nono lukwago tamale kyogamba bana abamuleeta be ya meeting abali bamulwanira omwali Sam Kuteesa ante nkugamba nti abagwamu bo baategeera nti ekibuga what you don't know mu Kampala de muzanyiza do you know how many gold leases expire in Kampala day oludde ko bajibu era abasiramu basajja bali bayabawonya singe ogumuzikiti gundi yako yagenda ne gwako lizi mwali je so tamale bamafia baleeta Sebagala mu Kampala afuuke meya kakati Sebagala bo bekweka naye bagwa sente okuba support Sebagala bwajja kubwa meya mu Kampala naganze nina akaveera mujja kuddayo n'akaveera mujja yatwala drawings tukiyita artistic manipulation nga ayina ebifaananyi bye bamukubidde ng'ekibuga bwe kigenda okubeera ng'okukola ki Sebagala afuuse Sebagala wotegeera nti mafiya ekuwagira ti oyo muntu wa mafiya mu mawulire tavaamu mafiya gives you media platform especially mu mawulire gaabwe ag'empapula ekibakubye nga bakijjamu kakati okyalaba debate ya mwana wa mutu ekyo kyabakubye kyabafiiriddeko singa omutwe gwayingidde singa olaba ne documentary za Kadaga tamale ngenda we tugenda okutujja kudawo maaso awo tunyole kukyali ku Sebagala kakati Sebagala afuuka meeya ekyamukola obubi kwagala kufuuka president yali abwagala anti bano bamuwaga bano bakuwaga gwe nti ofuuke president ate Museveni yagule bali abamulwanira bamafiya be bamuleeta kakati ate ne bagamba nti ale kakati Sebagala nti ayagala Ntebe kakati mafiya bw'oba okolagana nayo eyina secrets zeekumanyako nze bannemwa mafia the strongest weapon a mafia has or a state against its opponent is data tamale oyina emyaka gy'obuusaawo nga tanaba kwagala bwa ntebe y'omukulembeze eggwanga yali akamala yakafuna obwa meeya ne wayitawo emyezi 2 ne bamukwatira ebwe ate nkubuulira gwe ekikulemye meeya bamaze omufuula meeya naye obugagga bwe babba obumanyi obungi omanyi Sebagala nti yasooka okuleeta baasi mu kibuga ebyobulimba Sebagala baamukwata ngaliwo omunene aleeta baasi mu kibuga Sebagala n'agamba katabo kange gyekali n'alikulaze Sebagala Haji bamukuba ekifaananyi ky'amawingo naga nti baasi ze zazze ng'akolera mulala ngo oli yeekwesiye bo tebalabwa Sebagala n'avaayo akuba bawutoda basiraamu banne n'avaayo ng'oli omukulu yeekwese kuba ye omukulu oyo ekyamuleetya baasi abantu tebakitegeera baasi ze tezinywa mafuta baasi ze zinywa crude oil kati buli luziro batestinganga ebunyolo waleze bekwaliyo ne baasi ze nga ziri ku gundi nga ziri ku petrol station ani yazabako nga zinywa bazikola kunywagano era bw'olaba zipaakinze ate zipaakinga erigindi ku kisaawo kati ye sitting tenant aliwo era bwe kati bakyefubiridde bataddeyo n'omuwazi asimanyi mukazi aniyo oyo bato balaba kati bataddeyo omukazi akitunde abantu bamwasa omutwe kati Sebagala bamuwaga nti olagenze ebweru afuuke olwo yali anoonya ssente ate nga amaze ofuuka meeya afuuse meeya kakati aga nti njagala bwa pulezidenti
naye nga ani amuwaga bano nga bano be bamuwaga Sebagala diru yali yabwe nkugambye nti bwobeera n'abantu abo you cannot understand them. Even the president has just started understanding them because he has audio. Nti abawulira these people do things beyond human imagination. Kakati Sebagala bamuteekamu ekyokuwambaani Museveni ekyokufuuka president naye nga tejjiribwa bagirina kati Sebagala olwomwaka kyogo kyenda mwendawo nti education yakola bubi Sebagala and Sebagala did not have advisors. Why? Nti handlers. Why? Sebagala bwe kubanga oyina gwe kyolina nga tewasoma abagezi bano bajja kubbako bubbi abagagga ye problem gye bayina n'abakulembeze ye program gye bayina nti omugagga omusajja bw'aba yazze kusaba ye tayina bwawakanya mugagga ono era bajja ne bamugaa nti oyo mirundi n'abagende lwaki tulaba batwala abagenda okulaba pulezidenti mu bantu oyo temumutwala oyo omusajja mumugambe bya mudu byokka ewaffe tewali bazze kubba era ekyo bulaba nti buli muntu yenna Katonda yamukola nga yali yeetongodde omuntu yenna yeewombeeka nnyo ng'asaba kati tamale bamafia bamaze okuwanika bamaze omuwanika entebe eno giraba njiraba entebe y'omugagga esiruuka eno wasemba kuba buli amusaba akunokkiriza wano kubanga wewagwerera ayagala ddiiru ayina ddiiru atuula bwati eyazze okusaba akunukkiriza mundeba batajamu entebe y'omugagga kwotegerera omugagga entebe yebeesiibuse wano ewasemba kubanga sabusabu Sebagala bana abasajja bamunyweza bagenda mukoleramu ki sente ku Museveni ne bamugamba nti weesimba kuba president kakati Sebagala kyenkugambye olwokuba Sebagala teyalina ba handlers Sebagala yali alowooza nti bw'obeera meeya wa Kampala ofunye diplomatic immunity etaggwawo tewali muntu mu nsi alina diplomatic immunity kati wano mu Uganda mpozi kadini tikadini alina passport ya Vatican kakati Vatican bw'omukwata ye minisita mu Vatican bw'omukwata mbaka wa papa amala kuwa clearance oba ba waving tukiyita waving sino mbaka wa Uganda nga alina ensobi gyakoledde ebweru babuuza gavumenti ya Uganda tumuvunaane oba omuggyako diplomatic immunity nti nedda akomewo kakati Sebagala akwatibwako naava ogenda mu America ye yali amanyi nti takwatibwa era bwe bamaze omulimbalimba bwe bamukwata Sebagala yagamba nti if Museveni does not help me I will vomit ministers benkolagana nabo. Museveni twalina mu press conference n'agamba ne mugamba nti wae Sebagala agamba nti agenda kuvomit kana let him vomit I will swallow bantu be I will swallow. What strategy yali emu? How do you intimidate? Webanga yaba mafia abasindika. President agamba you vomit I will swallow. Chichi yali ati. Anti president yali agamba ti oba ina bamanyi bakola nababo ogere kale. Kuba Sebagala strategy abamire abamirenga bantu be oba anti yagamba you can vomit namugamba nti okay let him vomit I will swallow. Bwaba nkanga nti kubanga strategy yaabwe bana ababbi abali mu government bali bagamba government ya Uganda eyingiremu ti waliwo omusajja Bisangwa bamukwatira mu America ntusinga yes Bisangwa was in a different kitegeza abamanyi ba mafias Bisangwa the two cases were different unagenze ate bali abasajja ba America bali bazo Sebagala bwamala okudepositinga ebichopoli tebabikwatirawo bamulinda nga kimaze okutoola kakati ne bateekawo gundi Sebagala kyali wano kimanyi wini byenyima yaga nti Sebagala bamuyambe onabba bazungu ate kana agabbi agawano ge tulina uneducated woman wanted to take advantage of Sebagala's popularity but Sebagala ekyamusibisa mu America kyali kimu ye logic yembagamba awo tsinba asolimba katumala okujjukiza abantu abakatwegatako awo kyali ku program embuga eramula amazima yes akiika embuga alamula ensonga ate n'ekigambo embuga eramula amazima ng'emazima ge tuliko olunaku olwaliro wabula gwe yakatwegatako bw'oba olina ekibuuzo
Yes, bobo okumanya wamu n'okulamula. Bobo ina ekibuuzo ky'oyina ogenda ku mikutu gyaffe gya social media omuli ogwa Facebook ogwa Twitter era osobola tukubira ku ssimu egenda kubeera ku screen egenda beera ku screen bagenda gisaako so tukubira essimu mu maaso awo obeeko ekibuuzo ky'obuuza omukukunavu akuddiremu ssaawa eyo. Kakati Tamale obadde ogamba kakati Sebagala ekyamusibye mu America kyali kimu. Sebagala bw'atuuka mu America kakati oyinza okulaba nga newete bagenzeeyo. Damian Lubega ne Luchamuzi bagenda mu America. Luchamuzi ne bamugamba nti oluzungu lwo toli looya tojja kusobola kuwa bujulizi. Olwo Damian Lubega ne Luchamuzi bonna bali mu constituency emu. Sebagala alagira ne kibawo Haji alagidde. Kakati wano mu Uganda bali bagamba bali wajibent baga Sebagala yasoma. Era omusajja gwesinga okukyawa wano mu bulamu bwange bamuyita Mabike n'ebifaananyi by'embira naye omugaseeko ku basinga okukyawa. Mabike an educated man eroya yakwata Sebagala n'amutwala mu UNEB nti ajeyo ebiwandiiko bye abaana 10 ne babatta nga balumbye UNEB because these are kyembagamba nti ekimu ku nsonga ezibaleetedde obuzibu butamanya omuntu eyasoma mu university katulaba aba university bayokezaki ababbi bayokezaki walabeko nga boyita ebisolo no awo tujja tuka otamala kakati Sebagala atwala atya abaana ku UNEB ate bwe abaana kubi bamala okufa nagasasoma era nagenda aga nti ngenze bweru kusoma kati bwatuuka mu America Sebagala ekyamusibisa yafuna lawyer bamukolera pano nga y'abakazi baddugavu kasola babazungu nga bakoledde pano y'abaddugavu oba ogenda kusibwa why abaddugavu babagamba nti okay ne bamunamusingisa ne batamusingisa mufaanana nga ye kwegenda kwembasibwa ne America mulingirira balina ogumusingiza you find the black there to get it trap kubanga era Gaddafi yagamba nti Obama agenda kutuleetera obuzibu omuddugavu asoose okufuuka pulezidenti wa America ajja kuliyagira ku baddugavu Gaddafi predicted collectively era Obama yamujjako butereevu tukyalina omukukunavu Tamala emirundi era nga tukyali mu program embuga eramula amazima katugende mukuumulawo katono tugenda kukomawo n'ebirala bingi nnyo ebigenda mu maaso mu ggwanga era nga ensonga ekyali okufiibwa kwa Latif Sebagala yatuvudde ku maaso olunaku lw'eggulo katugende mukuumulako tugenda kukomawo. Hey guys, you're watching STV. Select for fun. Lwaki abantu bangi bagamba nti pulezidenti yatulimba batuwa amabaluwa ne bagamba emisango gyaffe tegitambula ne bagamba gavumenti yatulimba kino ebintu ebyo n'ebizibu ebirala tusazeewo tukole pulogulaamu eno ejja kubwangamu amasimu otubulire ebizibu byo ate nange nzije mbinnyonnyole nga omuntu omumanyi abadde mu gavumenti okumala ebbanga eddene ate mutuweereza ebirowoozo byammwe mutuweereza amasimu gammwe mutuweereza ebibaluma naye temutulimba kubanga ate nze kasitolimba ate bwenkomawo kubanga tujja jerevyoowenganga nti oli ensonga gye yatugamba ebbaluwa zaali feeke oli ensonga gye yatugamba tujja kubuuza nabali abasasula ssente tukuzuule nti bakusasula toyagala kubba gwakubiri nolwekyo bwe tuba twagala okukola pulogulaamu eno etambule tubeerenga ebintu bye twalifunye tubifuna ababiremeseza nga tubategeera gwe mulamu ogwa pulogulaamu eno mbaagaliza okugiraba obulungi era mbaagaliza okugyenyumirizaamu mbaagaliza ebeerewo mugiwagire ng'endala zonna zenkola bwe muziwagira mwebale nnyo mwebale eddala. Tugatako ku STV embuga emala eramula amazima era nga program gye tuliko olunaku olwa n'omukukunavu Tamala emirundi gwe akatugata kutuba tukyali ku nsonga y'omugenzi Latif Sebagala anga tutwagala omumaliriza nkugamba ono ali mu America abamukutte ali mu America Haji problemu ye mbagamba Haji yafuna obuzibu okusoma kwali kutono kakati ate najja afuna gundi
n'atafuna guidance emala kakati Haji alowooza tibobeera meya wa Kampala olina diplomatic immunity tewali muntu alina diplomatic immunity bamala kubuuza embasi yewammwe kakati Ssebaggala yafuna looya we ng'ali smart n'ababuuza nti ekicupuli kyekiki bamugamba nti ekicupuli kyeke bagiwandiika n'ogiteeka mu banka ate neevaayo ondi n'ateekako figa endala bakiyitanga kwoza kakati Damian Lubega ne balooya ne bagamba nti omusajja ono ataasoma mu Uganda yasoma naye ate Bulaaya teyasoma olwo defense ye bakola ba Damian yagamba nti omusajja ono nze mbadde muwandikira n'ebintu musajja teyasoma ate mu Uganda yasoma asiza n'abantu 10 nga balina academic papers kakati gundi lawyer prosecutor wa government yali musajja mugezi yali musajja mukoleya nga an American of career background yabuuza Ssebaggala nti kituufu nga baluya bwe bagambye ekicupulisi gwe okikola era tulina na capacity ekijja mu banka naye wekyeyambisa n'ojja ssente ku account ya UN wali osasuddeyo ki kyekyasibye Ssebaggala emyezi 10 olaakomawo wano e Uganda nga hero Ssebaggala bw'akomawo manye bw'aba ali eri ne bakiteeka ku gavumenti nti yeyamusibye ng'ababbi abalala bwe bali kyekyamuweesa amaanyi olw'okuba kibalooza nti gavumenti yamusibye ne media yonna bagikwata naki that's why I like this program where we can explain nti issues zitambula zitya. There was no way government could say ku economy ya America ekipuli kya America ngozanyira ku economy ya America muzanyire kuzamu wali olabye yakuba sente wano kubakwata ensi yonna erwanira sente yayo mbuli ayo omuntu omu gwe bakutenga akuba sente za Uganda ne bamusiba because these people don't understand the stress of the currency. Katamale mirundi Ssebaggala akomyewe Uganda ebiseera mbijjukira nnyo we yatandikira mwana nkankubuulire Ssebaggala yali akomawo nkeera Ssebaana kisonese mwogere sinnamanyi baba Ssebaana yafadda bagenda ku airport information yali egamba ti Ssebaggala ajja kujja kuwo ne bagenda bamulinde Ssebaggala nga bamulabyemu opportunity nti asobola okusuula Museveni bamulayidingireko why olw'amaanyi ge yali alina ekiseera ekyo media egambye nti Museveni amutya Museveni yamusibiddeyo amutya nobody could come out kubanga media yabwe emala gulibwa nobody is me nze taking a decision ya risk take ebya federal nabigana ebyaki tugenda okutuuka nze mbandiko obutabo bwange ngenda okutuuka nga nkukubi nga tina wandiika Ssebaggala came back kati Ssebaggala akomyewo akomyewo bw'akomawo wano n'abaga nti ayagala kwesimba ku bwa president academic papers zibuze walaba ekyali wano bwino yazze naye nga bwino gwe batambuza certificate of attendance yes omu bakola sente mu kutunda certificate of attendance Ssebaggala yagisoma by correspondence bwino yazze kakati Ssebaggala babukenya nga bwe nti bamafiya baabali bamulimu n'aga nti kati nyingidde n'alimu njagala nagenda kusoma ne bafeera Museveni yamuwa ssente okenye sente yazidi ezimu kitegeeza abasajja aboyogerako gye bali kuba obanyumya Ssebaggala bwe yagenda okusoma yasoma Ssebaggala yasomako mu university Ssebaggala bwe yakomawo yayambala gawuni ya muganda wono omusomesa tamalelekana agirese diguli nga fe abasoma okubuuza ng'okubuuza wamadiguli tagirese ate okubwa mannyo ogamba bugayiwaye diguli za njawulo ndowooza eno gyaleese endala ng'ekiri mu Kampala agirese akabukedde bwekakuba ebyobugwako bekakuba ebyobugwako akatunde bekakuba ebyobugwako akatunde kakati Ssebaggala nga bamugaa nti yakolaki azze kuvuganya Museveni awo bwe bamuvunjisiza kakati Ssebaggala ekintu ekyekimulina okuyigamu Ssebaggala afudde naye Bukenya ate yajja kubonaabonanye ate lwaki why nti Bukenya ne Ssebaggala beegatta ne basuula TDA naye mbaga nti that time politics is a group game bw'osuula TDA Ssebaggala olwamala okusuula TDA najja mu delegates conference ya NRM n'abagamba nga ye bwe bamutumayo yagenda ketta ne mbagamba one
You are useless now, politically. Even the NRM cannot give you anything. Why? Oh, Sebagala Bamos, when you want to pay a space, and even what they cheap. Kakati bamuvuga bagala nye yakaja ne bamwa sente bakusasira bani petutura wetu because our agenda is different. Olo ababuka mu Luganda mulimu enjogera egamba nti okubuuka ababuuka ya failinga kasaba amalu mukozesa when the mafias use you they dump you kwanza yatuvuga ekya bwa meya mpaka 1210 yes iranga muntu wa deal bano beba mulimu kati avata mu NRM nabagamba Sebagala bwe yamala okubeewa gulako nga bano bamugaye ntigenda okuvuganya Museveni akuwe ssente ba mafia banne yagenda embalala okuba rali eri irigo motoka ya Sebagala bakuba amasasi direct bamupa amasasi mu ttaala lya moto Sebagala besi bali bakamukubiyeko apana besi bali bakamukubiyeko bamukuba spray was subject to travel measures kubakira bikali bali olonga amazo bavamu oli waba musunda Museveni amubeko sente bali basajja bakulu bekukuma bwe bati tobalaba mafia tewali yagirabiyeko nze njimanyi nawe mwenyi tobalabanga ko bawulira buli anti okozesa miso n'ofuna maloboozi omukulu teyagudde mu meeting nga mulaba ne bamuyola ne bayita ab'ennakasero kasana ku byakatambi ng'ayogera ali n'enannyini buyinza yabadde n'enannyini buyinza bategeka okubba sente tamale weeyama nti mushweni ogenda kuba bamafiya obamalewo kakati nze mbabuulya problems nti gundi Haji bamutaddeko nkofiira ya people power gyatamaze olwaleero yali badde mukolo gw'amannyo gwa Democratic Party oba yali badde gw'amannyo ogw'NRM katayina kala omuziika ngani ekifaananyi kye kyasembyeyo mukatuli kimuki kakati agenza okufa nga ali wanuupu anti wanuupu atendoza tabaddeeyo nnyo anti awulwadde bwe yali alagira naye nga yali ajjeyo yali alagira ng'agenze kusaba yali ajjeyo kaadi should teach you younger people. I tell my children the family yaffe tiri tebulibwa we are not cows, we are not horses, we have a principle. Bino byonna nzimba lebyeko kwamini kwanino gavumenti egaba na sente abantu bali tamale omugenzi Alhaji Nassan Ntege Sebagala watuvudde ku maaso ngayagala kubeera Lord Mayor ngayagala kukomawo nga Lord Mayor yali azengera bamafia bamulese Museveni amuguleyo ne Bukenya yali naye nga bwadikula munga Bukenya bwadikula munga nona adikula mu Bukenya adikula munga mwagwawo. The moment you get married, any woman who wants to retain her virginity cannot get married. Toyita kanti nalongo tijine emikolo gikolebwa mbeerera ndiweyite nalongo ali nalongo mbeerera kakati mu politics the moment you use the political virginity you've lost. Nti Bukenya aganye okulitayalinga you have to get retirement benefits as a vice president you must retire kakati akomawo bwe bakuba kati bwegenda ngani. You must have a proper way of doing politics. Kakati Haji bwatyo yalagiranga ensega namusinga mujjukira Haji alagidde yalagiranga kati atabadde agenze wa Bobi Wine atasabe. What went wrong? Why don't you retire? Nyoyi retire. Nze kusikulu sireke maze emyaka 7 sikola mu government. I'm doing my own things. Boyogera ko Haji alagidde kinzijukiriza mu mwaka gwa 2001 Dr. Kizza Besigye bwe yagala bwe yagira kuwa ngayagala okuvuganya mukama ogwokolera nzijukira nnyo ekigangambe yali amaanyi nnyo Haji alagidde mu biseera bwe yaviiramu abasajja Haji alagidde olokota pini ejja kiseera ki kakati ate yagenze oku end up ng'ate naye agenze kusaba wa Bobi Wine. What goes wrong? This is what our politicians to understand. What goes wrong? Semwogere Bulanded once. Semwogere gwe bamaze okubba obulu bwa kinaana yasalawo agende mu parliament n'ababaka babadde bangi babattirayo. Why? Obote yali takyuka Obote wanted a single party state. Era Semwogere found himself mu Okello's government. Museveni mwe yamuwambira. Semwogere bamutwala ewa Museveni we yali enabbingo as a war captive bakatuko bamutwala bamujimbi jambo satu nakamata atui iyo nani Dr. Semwogere wacha Museveni yamuwe bamutwala ni Malulu Zedi Malulu
miscalculating politics. Kituufu. Kasita munaddira kasita mutayigira ku bantu abo. Be principled. Change gundi osobola okukyusa political party but for a purpose. Naye toyinza kubanga ovudde eno n'ovuma party muwafudde. Kibudde nakugamba nti ono gundi ogw'enkufiira baali bamutta yaddukira wange bajjo neŋŋana okwogera naye ne mugago sijja kwogera naawe. Why? Kubanga mmwe bw'oba tomalirize olimaliriza otya? Ogenda kumaliriza otya? Nti sente ate bakugula mmeka? You've already sold your political virginity. You've lost. Yefu Sebagala ng'afiiridde mu NRM. Singa yafiiridde mu NRM. NRM yali mukoledde ekyamujjukira nti kyogamusira kyo tebagenda mujjukira. Tebagenda mujjukira. Era mtegena mujjukira olwensonga wadde people power. President yakani right erete condolence message. Ngachiwedde. Afuddenga wani. Ngachiwedde. Afuddenga people power n'enkufiira gye mukuba ya people power. Tekuliko yenale. Gyamaze ate banka ekitono gyatafunye. Kyogamba tebagenda mujjukira. Na ate nkubuulira gwe mu nsi olijjukirwa kwongaani. Okuva mu kibiina kino n'odda mu kirala. Si kyewuunya oba Nambozi. Naye nze ate mwana Katonda yantonda mu kintu kizibu nnyo. Nti ntya nnyo okugamba nti luli babadde bamanyidde wano. I go home and retire. Kati nze okuŋŋamba tinsobola okugenda mu opposition nentandika okuvuma Museveni. Tosobola kudda mu State House. Sobola. Anti nkugambye nti ekisuula abantu bonna is to lose your political virginity. Nti bidandisali a veteran politician ovuddeyo ayinake weekolodde wa Museveni akalulu. Yes, kakati ate ekyagogamba nti muvuganya. Kati gwe tumanyi yaani. First tell us that this man when later Luli is a changed man. I'm coming up now to oppose him because has deviated from the earlier principles on which I was campaigning for him. Inform the people. Katega ya agambye nti fe abanyankole bwekyusa ku kitanda ate tobwekyusa kudde eno atodze. Valuing a political virginity. Yafata ina political value. Yafata ina political value. Nika tamale oboyogera kwa abasajja nange nzijukira ebiseera wali mu State House ng'olina job virginity. Naye ate kati n'ovaayo. Navaayo negundi abo abaana bagezaako okunkuba amawulire avuma abaana tekyabalemerera mutana yajjako pelekula mutana baali byenga bamwasiza omutwe. Myayiri meenyaza yamu. Why? I tell you this is my role. Even the president today has a spokesperson. The approach can be different. Nabagamba nti totyanga kola mulimo gwo. As long as you do your job as it requires, do it properly. Why? A hangman cannot be killed by a Muslim. A judge who has sentenced you to death cannot fear to be killed. Gwatira ky'omuntu. Talina lolo gy'akoze. A hangman omulimu gwe kuwanika kalaba yakuleeseeyo. Kakati mmwe ekibakola obubi nti bw'obeera mu kifo n'okimisusinga they will hunt you down. But this job requires there will be always an inspector general of police. There will be always an army commander. There will be always a president and there will be people working for him. Lwaki Kassim Obula musibe? Lwaki Sabiri mufu? Lwaki Sabiri mufu nga Lwakasisi wali? The way that Lwakasisi was operating was different from Gund. These illiterates you see here, the illiterates, bano ba mafia bo bamanyi. Era nawandika mu katabo kange akamu ne nkuganda, how do the mafias control the state? Negati ekisooka. They give you privileges. Ne gweyagala nnyo n'obeera mu mmotoka UC n'obeera n'abasirikale kusasira bamukubiranga tamaama ne bakola ki? Kuba badda wakati abasirikale olwo bakuleeta. Ne nkugamba nti bayinza okukozesa atrocities nga beekwese. Uterefu. Ne bakukwata. Kakati bano abasajja nga bano mu busiraamu si kiri kwogerako era simwogeddeeko bibi. Naye muga tumuyigirako ki? Tumuyigirako ki? Abadde musajja wa byanfuna nnyo opportunities nyingi but he has been lacking proper advice and guidance. Afudde taziina. Yes. Abagagga bonna Gundi Sebagala yayogera ngo oluzungu olufu ne Bush nga yayogera oluzungu olufu. In spite of their difference in upbringing. Then the problem you get once the moment you become the president of the United States of America, oba wasoma batu wakola ki bakuwa ba handlers and you abagaiding mu buli nsonga. Between an advisor and a handler. An advisor mu Uganda is a welfare job.
Inga tutegulu does he can Museveni have 100 advisors? Hapana. Abamu tebambala nanga totebalina na bugali. Wow. Baba njula ku mikolo tuchali mu program embuga era mulazima. Eranga tulino kufuna ba handlers. Tuchali mu nsonga nyingi zigenda maaso mu ggwanga naye nga we twagala kuva ku nsonga ya omugenzi Latif omugenzi Alhaji Nasser Tegese Bagala yatuvudde ku maaso nnako olw'eggulo era nga tugenda kudda ku nsonga y'omukulu Moses Kibalama bingali tuna bagenda yuko asooke mu tukasooke tugende mu kuumulako n'oluvannyuma tukomewo katono nnyo tugenda batukomawo. President yatulimba batuwa amabaluwa ne bagamba emisango gyaffe tegitambula ne bagamba gavumenti yatulimba kino ebintu ebyo n'ebizibu ebirala tusazeewo tukole puroguramu eno ejja kubwangamu amasimu otubulire ebizibu byo ate nange nzije mbinnyonnyole nga omuntu omumanyi abadde mu gavumenti okumala ebbanga eddene ate mutuweereza ebirowoozo byammwe mutuweereza amasimu gammwe mutuweereza ebibaluma naye temutulimba kubanga ate nze kasitoolimba ate bwenkomawo kubanga tujja jerevyo wenganga nti oli ensonga gye yatugamba ebbaluwa zaali feeke oli ensonga gye yatugamba tujja kubuuza nabali abasasula ssente tukuzuule nti bakusasula tweyagala kubba gwakubiri nolwekyo bwe tuba twagala okukola puroguramu eno etambule tubeerenga ebintu bye twalifunye tubifuna ababiremeseza nga tubategeera gwe mulamu ogwa puroguramu eno mbaagaliza okugiraba obulungi era mbaagaliza okugyenyumirizaamu mbaagaliza ebeerewo mugiwagire ng'endala zonna zenkola bwe muziwagira mwebale nnyo mwebale eddala. Wow, neyongera okwaniza gwe yakatugatako ku programu yaffe Nganzi Embuga. Embuga ndino omukuku navutamala emirundi range ensonga yamuleese olunaku olwaleero obange ensonga egenda okubanga emuleeta wano mu studio buli lwa Sunday saa 7 mpaka saawa nga 9 ensonga bw'oba olina ekikuluma bamafia zaabogerako buli lunaku so oba wali ogudde ku mikono gyabwe ne bakuluma kyekiseera okuba essimu egenda kubeera ku screen yawo tokubira tamale direct kuba essimu eyo eri ku screen otubuulire oba wali ogudde mikono gy'abamafia wali oyingenzeko mu office endala ne bakubabawo blockinga oba wali okufunye wali ogudde ku bwe wali ofunye ku misango gy'ettaka waliwo abantu bangi nnyo bamafia nga bazaboogera nti beekweka emabega w'ettaka ne bajja ne bakutwalako akako bwe batyo tuweereze endowooza yo ku mikutu gyaffe gya social media okuli Facebook, Instagram wamu ne Twitter. Na Twitter tuli ku STV Uganda official, then ku Facebook tuli STV Uganda. Tuwe endowooza yo wamu n'ekibuuzo maaso tugenda kwa tukwata amasimu katamale katono nnyo omukulu Kibalama yabadde mu kooti olunaku lwa kutaano n'aganga mu bugambo byayogedde ensonga ezabatwala ensonga za UNRP wamu ne NUP okubanga yava mikono gyendera mikono gya Bobi Wine. Kakati agamba ekibiina akyagala naye olwagenze mu kooti ejjo yamubuuza ebibuuzo agamba nti eri abasajja abamuli emabega talina ddembe liye ng'omuntu n'agamba bamukwata ne bamutwala embaale ne ka vidiyo akakolebwa mbu tekaali katuufu. Yatulaze ne ka vidiyo ng'agamba mu bigere temulimu njala achunyibwa. Ekyo si ekikulu kyembayambako nti what are the issues at stake, what are the most important issues. You can go to court, you shout, you do what abalamuzi babakkiriza ayinza okujja waliwo Kayondo Lawyer Kayondo musango kubali bavunaana bakiri mutu ba minister nti bagala kuwamba Museveni yeje n'obumotoka bw'abaana bubiri buno buddole ng'akamu akasiri akakongobaziza ng'akamukalamu n'agamba omulamu ti guno omusango gufaanana nakano n'agendera kunya kasiri eggwanga this man smells banga nga bamukkiriza mu kooti tikagundi. But does it affect the ruling? In my opinion, the case has already been decided. Why? The issue is which did the delegates conference that elected Bobi Wine as leader of that political party
was it organized according to the law and their constitution? Ekibiina kyali kipya. Kikadde. Ngamba okuva mu UNR okudda mu NU. Constitution yakyo egamba ki? Nti omukulembeze alondebwa atya? Kuba eya UPC emanyiddwa. Temulonda omukulembeze omu ye n'alonda abantu. Bakyusa mannya okuva mu mukulembeze gwa Moses Kibalama ne bazza mu bukulembeze bwa Robert Kyagulanyi. Oba ayina amukola ki oba ayina amukola ki? Yiswe eryemu. Bano abasajja ababazi. Abasajja babazi Bobi Wine oyina factors 3 ababazi kwe tutunuulirira. One, Mao akoze delegates conference. It must have been done according to the constitution and the bagenda mu parliament ne bakyusa amateeka. Nti tulina okukola ebintu bino nga tubikolera in line with the COVID gundi, the Health Act. Law Health Act. Nibaga bamukuba mukola delegates conference musobola okukozesa electronic nga bano aba NRM bakola zooming musobola okukola gundi. Akati kyetubuuza kiri kimu, Bobi Wine's party delegates conference yagoberera ebyo, leave alone bye bawuganira mu kooti. Bwe bate yagoberera ebyo according to their constitution ne prevailing law. This is the most important issue. Kibalama ina kyabala oba eri abali mabegawe nga balina kibabala. Kibalama bwe kibamwogerako kimu kibalo kibamwagalako. Okugamba omulamuzi nti banna ebyenjogera tibiri ekibiina nakitunda sinye yisu. Yisu eryemu. Ekibiina wali leader wakyo ye. Gobadde leader. How did you change it? Basa bawandika wansi nemikono kubuulira obuyinza ne buva mu mukulu Kibalama yasegona ali technical nti bo bali mu kooti balowooza nga ogwa Ssebaggala nti Museveni yamuganye. Museveni mumunyigirize ayogere n'Abamerika bamute. How can a president go to America nakubira mukulu munne simu nakiwulirako lunwana waliwo Abachina gwe baali bagenda okuwanika kalaba Lwanjaba yagambye ya meeting ako CDF nefukamira yatuyambi nga bya meeting nga CDF ne baba yafukamira gundi. The issue is nkugambye all of these things have happened. Mweze n'ebintu byembagamba mu mass communication nti bwe kibanga mukazi w'omwenzi n'omukwatya mu bwenzi tekiba kyamagezi okwokya essuuka ku musanze n'omufaliso singa teyazzirwa bwenzi bwe era omufaliso siyali kubaddeko. Kakati ati agree, was this man tortured to give the party to Bobi Wine? Oba he has been tortured now. Kakati okumutochalinga kwe kukyusa ki mu original documents constitution n'ebyakolebwa edda. Yefu nebodira gundi oyo Kibalama n'omukuba n'omukulamu enjala nga biri byonna kiringa okugamba kanzite omuvuka afunyisiza muwala wange olubuto teruvaamu kuba buli amuze ne bwe baliwegaana olubuto ne bwe luwegaana lwo terumanya nti baliwegaanye lulusigalawo abalenzi beegaana embuto. Kakati whatever you do to Kibalama, it does not make any change. The most important issue in my opinion as a political scientist is one. Once batabani bange baloya bambuli ebintu n'embisabijekite. The issue, how did this man become the leader of this party? Ani Bobi Wine. Kati did he go through a legal process or not? Kati bwagende wa CDF muhozi biribirana nedda kuba yatugambya mu meeting kati ate yalina solving ensonga z'ebiina nkugambye nti a pregnancy whether it is rejected by the man responsible it does not affect it era lupula. Kakati what is important, the most important issue is that what Kibalama says ne bwaba abyogera under duress are they are going to affect it the way it was organized. What is important nti mufunye ebyokulabirako. Lwaki omusango gwa Kena ogw'emyaka 5 bagusala kati nti delegates conference yamulonda yali nkyamu? Why now? Lwaki Mao ategeka eyiye ne batamugaana? Bino byonna biri ku kino. Kakati nze mbuuza bubuuza nga mbadde wa Bobi Wine omutani wange wa Bobi Wine namugamba ti ate mukayana mwe mulabe mukebere omusango gwani gwa Kena. Akena ino omusango gubafaanana nti Akena bamugjeyo lwa delegates conference nti delegates conference yakola ki? Tiyamulonda. No,
why should the judge yet alaba simu na Uganda wewa tuina Tamale judge awena kutomwezi 16 ngate bamaze okulonda? What will happen with all of these people, these innocent people who have joined the Bobi Wine? These are more salient issues. Omulamuzi mu judgment ye ana protecting abantu bano. Butere katugende ku masimu gwaine ekibuuzo kyagala okubuuza omukuku na Tamale mirundi njagala obeere very precise and on point. Oba olina ekibuuzo kyagala okubuuza omukuku na katukala oba waliwo ali ku ssimu. Omusajja yemimba ali oyo abula katono nveeko ali ku ssimu. First wait kakati sijja kukiddamu kale. No, the man is disorganizing this program. Anti Tamale mu program tulinamu amasimu. Anti nkugambye amasimu let him wait and we complete one thing. The one thing we are completing is very important. Don't tell me your telephone numbers. I'm not a possible. Wait, I'm still around. I'm explaining. You raise the issue. Why didn't you wait? Kati nkubuulira sirika kati nkuwambe kati Tamale nedda Tamale moderator nedda Tamale kachiri bwekiti kale katumalirize ensonga ya Kibalama Tamale kale katumalirize ensonga ya Kibalama ya meetinga CDF yamalirize ensonga y'ebibiina is not irrelevant. This is where you journalists go wrong. Whether he met this man, the pregnancy had already been put inside nga CDF yagenda okumaliriza tekiri ekyo CDF ebyo byammwe mugamba bugambi Kibalama ne bwagamba nti bankubye what he says does not affect what happened during the elections of Bobi Wine. This is what is more important. Bobi Wine went chenyezo kubuulira Bobi Wine rang me immediately go to the party. And I know what he told me. Bobi Wine had a challenge. Njagala okugenda mu parliament ne political party. That was his challenge. To transform himself from a slogan people power. Babala mu bamusalira amagezi. People power ne bakiriyeselinga ng'ekibiina. Ekyabwe ekyabakadde. Bali bakikola. Blocking him. Kakati ne yesanga how do I do? Kyemanyi one. Yali tasobola kukola bintu byonna properly. Why he was in hiding. Nti church esobola okuba engoma n'omwazinyi n'ayazina muzikiti but omusamize yabikola seculately. Tamale is the government ne bwaba yabikola seculately. Yolo temanyi nti yabikola seculately because this is ekibiina ekyasangibwawo edda. Kakati what I think Tamale, Uganda is this a battle between NUP and NRM or it's a battle between Robert Kyagulanyi and the government? Singo osambisa omuzannyi nga alina ensalika ne bagirinnyamu. Oli abamufitira gwe lwaki waleesa alina ensalika? What Bobi Wine, that's not an issue to me. Oba government emusalira amagezi oba ekola ki? Naye bamukutte. Government emukutte. So wabulabiri government. Anti nange bampalana nange bakola ki? Fenna tutambule. We must embwa bwe bazimba oluguudo lw'Entebbe. Embwa enkadde ezaite sobola kubuuka zaafa. Envubuka zibuuka ne zirya. You cannot say that this is my enemy. Your enemy, yes. Your enemy kutatia. What we are talking about does not involve the army commander. To me, it does not take care whether the man is under military custody. The president wing yasigaza mu Uganda singo yali wakulu singa bamusomoladda kakati kabamukwate maji. But what gives me hope is that if these things okumukwata omuteka mu maji obaluddawa do not affect the earlier one. Bw'anaabanga yalondebwa according to their party constitution nga yalondebwa according nga delegation conference yaabwe bagitegeka mu mateeka oba bagitegeka luda ne mu mateeka bateeka ekirango mawulire. To me that is important. Bakyakijjayo ekigenderwa ki? These are political games. Omusajja Kenya ya dissolve parliament nti babenyini babagamba mulina okubeeramu erina okufollowing agenda naye abatasagiraba kasiro your politics Kasarayiro Odinga begasse ne Uhuru ne batandika okunyigiriza Ruto abagaye kale let us have an election. Kakati bali ba mirundi ba bali kibiina be balina okumanya
Should we go for another election? Yes, if we go for another election, it helps Uhuru how nti Ruto amweyambudde kuba katasobola mweyambula yajja nayo ku ballot. Two, Uhuru tamazeeyo myaka gye 5 ekitegeeza asobola okudda. Kakati mmwe ekibakola obubi kye mbagambye nti Ssebaggala teyafuna handlers abagezi. When you look at Bobi Wine ayina bagezi ki? Tainawo. Baana bato banne. Look what gundi. Ayina ba Medad Segona. Anti Segona ate Bobi Wine ye musajja asinza ekibiina kimwe musinga abafere abagala ssente okuva mu Baganda bagala ssente ne bano ba politician abadduka mu DP ne badde abo nabo bamanyiddwa ku ssente. Bobi Wine is big trouble. Togamba bantu bonna bamuli okumpita mulino mwamu. Buli omwana ekigende. Bonna ba ssente okuva ku Nyanza okutuuka ku Wani family ya Bobi Wine ya ssente. Bandongo bachi bagagga how did they accumulate the money? Mawe yabuuza nti onakola sabuni onakola ki. Kakati if you have a politician tabayagala ssente yemoto singa Museveni yali agala ssente ngayagala ssente Nyerere yali gambe Museveni nti wegatte n'obote yali takoze nabo bamuwanga. He had the principles. Kakati pate bwogitunuulira pate ya Bobi Wine eri mu looya ki besi yayina njuba besi nga bwomukwatako balooya 20 balooya bajja ku for free. Why is it that this man is isolated? Yakwata ekintu kyena ekiteekamu abavubuka abeereere. So to me what is important is not whether Kibalama what he says. What Kibalama does, if it can affect the pregnancy, which is already there. Never Chibanga affecting a pregnancy, which is already there. Then next time when he was starting the party, Mutekama Sajabako. Museveni was 43, Yajaniki. You tell me I'm not the man in the people power, which which I know. You tell me. Yandi badenga basajja mivule yadduka yoti amayo na wich. Atamale singa omusango Bobi Wine guba gumusinze pate ne mujibwako. Kye kiddako. Bayo byonna biyi kasi ku pate yokka. Kooti nesanga nga Bobi Wine yalondebwa mu bukyamu ofuna ekibiina ekyo. Bonna bagenda kuyiika. Kakati nzikimba buli ekiri kimu. Tulina trend mu elections. Previously nga mistakes of electoral commission cannot lead to nullification of a general election. But this now we are young, Libalagid, the Kaluko Nakadewem, Malagi Kenya, Alagira Nevakadam, Emalawi Balagid, Nevakadam. Bakazem. So this is a new trend. Kakati, where was it? Until what Omusango Nagusala Bidi Kumina Mukaga. Ngataban Wamazokulon. That would be an argument. We would be saying, Omulamuzono munna Uganda ng'amanyidde ddala nti bwagusala nga 16 okulonda kujja bano bataddewa kuba bo bajja innocent bataddeyo ne sente zaabwe mu nominations. So we must either omulamuzi mu judgment mpoza n'agamba electoral commission nti bwekibanga ekibiina kyajjibwa mu bukyamu noono yalondebwa mu bukyamu kati what do we do? Extend the elections, the nominations for at least 2 weeks to help these people. Kati bwe mbaamu omukono omulala Secretary General oli omukadde bano gwe bajjako ayinza okante tulina time eyita ba delegates bayinza okuleeta ba delegates abalokukakana nga Bobi Wine bamuwutudde mu delegates conference. So it is a tricky situation. Bamuzanya kazannyo. Nkugambye ne baba kuzanya kazannyo. Politics wa buzannyo. Politics is a dirty game. It is the level of dirtiness that separates states. Kati lubanga bazanya buzannyo. Bobi Wine yaba alina kuzanya ki? Yanti kakati Bobi Wine afuna ba mirundi 1. Bobi Wine bwaba ina party kimuyambako ebintu bibiri 1. Ekisooka ti bwotwala party omuntu second line-up mu presidential elections zetuyina. If you has a political party mu parliament yaleeta lead of opposition. 2. Kakati twadda mu commercialism. Ababaka ba parliament tubatunda. Kakati buli kibiina kirina okutunda omubaka waakyo. The more Bobi Wine kubanga bya independent tafuna. Bigina kubanga bya mipiira. Ndi mu DP muveyo mu deko mu nupu. Gundi Mao asobodde okukola n'azimba n'ekitiba abadde alina abaka ba DP 14 ng'afuna biliyoni eya ssente omwaka. Kakati Bobi Wine bw'omukuba ne bw'aba second line-up ku Museveni era nga teyajja na kibiina eritafuna byombi tabifuna. Ke kazanyako vaawo mpitewo. Kakati bano balina ekizibu abantu be they have a big problem. Omulamuzi bw'aba asala nominations ziwedde atuyamba ki?
omulamuzi okusala nga nomination ziwedde atuyamba ki kubanga abantu abo bonna ajja kuba bana they cannot go back ekitegeeza mu buli ngeri alina okusala in favor of Bobi Wine ekibiina kisigale bw'abanga ate amateeka anaagaddalo gali technical nti the any judge must understand nti either the case yake na esala guno case yake na bagireetedde ki case yake na yesala guno okujjako where the constitution differs a good lawyer would look at the differences between the UPC constitution and the bwebanga byebimu ngodda kuteeka eryasala gundi ekena ngodda ku gundi so kakati omulamuzi naye nga munnayuganda yali batayinzaga nti ate otusalira nga nomination ziwedde okujjako nga kyogambye ti nomination ziba ziwedde manya bwe ziba ziwedde nosala omusango kitegeeza olina okulitaitingawo Bobi Wine when osala omusango nga nominations awedde then kati bano bobo bakoze eki kubanga kati now they cannot register twice they fear to register as independent nga omusango tegunnafuluma tebannagusala if you register as an independent ani ne basala omusango nga mugusinze so the judgment the judgment chief justice and the judges the Ugandans they must understand that this country segona kyayogedemu ekyamagezi segona yagambye nti ene eggwanga lino twagendako mu lutalo olw'ekyekera nga luvudde ku bululu ne tufiirwa abantu emitwalo gy'abantu so we shouldn't pull around in this election. Let the judgment if the judgment is going to help us as a country, the judgment must come earlier so that people know their fate. Bwekirema obajenga independent obagende nenno bwekirema kiba kitegeeza ne mu week ewedde katulabanga tambudde bulungi ene week tumukumaliriza mumwagala nnyo nti tukole ku nsonga 10 we cannot even if we deal with 3 issues ne tuzimalayo kituufu ne Latif Ssebaggala bendera yagisudde wansi n'agamba ekyokujjanga Lord Mayor n'abiteeka wansi abasiraamu nakipolitikitengerawo nti abasiraamu bo balina ennyumba y'akakungulu abasiraamu baatudde Ssebaggala n'alekera munne ayini nekitegeera kakungulu talina kyagaba naye highly respected era ne Bobi Wine yagenda ewakakungulu ne baga nti ennyumba y'akakungulu if your political science analyze it buli agala obuyinza bujja wakakungulu it has been played so gye bagenze n'agamba n'alekera munne I didn't know but I can know nti abasiraamu bo balina mechanism yaabwe gye batuula and they respect their leaders kakati ye yavuddemu waliwo bagamba nti abaza kya East African Legislative Assembly yala kisoboka lwaki nti bano abasinga obungi tamu gyabwe ekoze eki eweddeko ate palamenti yebalonda ekitegeeza bwe baleeta ababaka ba palamenti abangi kubanga luli babagamba nti muleeta mwenna mujja ne babalonda ababaka ba electoral college kalulu kamu ku kamu the law was changed kakati kino kyabaabaze strategy nti tibeesabotaaginga kakati ate bano kigenza okujja nga beekubi omaze okuleeta gundi meeya gundi lagadi oleete kamiliyoni abo ne bagamba nti nze omutwe gwange tosobola kuŋŋamba kuwagira kintu kifu kubanga yange efiiramu nti waliwo asobola kuŋŋamba nti wagira lagadi nze mutanuwaiwana mirungi ate kamiliyoni naye simuwagira bino si byakulonda bandi yakuyimbira katonda apaana bino titutwala bandi y'abayimbi mu olympics mwe muzannya when you sit down mumanyi lwaki nti abasajja bakuba bakazi baabwe olw'okulonda Museveni eri abakuba era nze bwe ngenda mbaga nti mwe abakazi balo bw'aba tawagira Museveni gwe naawe mugambe naawe yakutama mumuwe kalulu ajja kuba akaabira mu nnyumba nga gwe osekera ku kisenge naye bwe mudda mu kuwakana tojja kkamu wanja kkamu bagenda kukuba ati Museveni takumanyi n'amakaago gaffe so preserve yourself n'otakubwaki ne batakukuba mpi kakati nze nkugamba nti mu Kampala nange nkimanyi nti tewali muntu yasoma tewali muntu amanyira olwo meeya asobola kulekawo olukwago n'abwa kamiliyoni obalagadde impossible Latif Ssebaggala tabadde candidate mulungi choice yammwe yabadde mbi if you bring bukulu tamale ku bwa meeya oba nyakaana I can campaign for these people ate Latif Ssebaggala
yeti yabadde kandidate era abadde baleta obuzibu era ku bumbiko kuli yali wangudde Sebagala ne Lukwago abantu bategeera muleke kulowooza nti abantu tebategeera tujja kubba obulu kubanga ffe agadi tujja mufuga ebbaasi zaffe zetuleeta kati Namugwanya teyagudde yagwiridde mu Kampala gundi ababodaboda balina obubiina buliko emizindaalo obubiina buliko emizindaalo bafuuwa wala ennyabo kyekyuma kya mukwano mu Kampala mugenda kusigalamu batono nnyo bano tubatwale gye batalwaza abantu yo baja mu kibuga mwe muliki kakati ate olwaleero bwe wagamba nti balina obubiina ku mizindalo baona ekibuga ate otuula ate nabo bagambe tibanaye mubikolemu ekibiina that's how byembagamba nti once you do something bw'ogamba muwala wajjemu olubuto n'atalugjamu toyinza kutuma mwana we gwazadde mugga. You wanted the pregnancy, you wanted the girl to abort. You did not want these taxi drivers, and you made it very difficult for them to register Namugwanya. You said these people must leave because you wanted to bring the buses. Now, the president has realized that he needs people, he needs stability in Kampala. How can this same woman, who was the other day, attacking the borders and become an arbitrator? You were joking. You pack and go. It's a civic color. No, ndikagati president alonza akakiiko akamunonyeza obululu nti ntuleko ne baddombo ne baani nti Dombo yakulira ebyamawulire. I'm more senior than Dombo. I don't go there. I can help mu kakiiko nti nabakooba. I'm senior than nabakooba. Bwekyo omwana muto bwasikira kitaawe era yabafuga abasajja abakulu nti kuba nabakooba minister. I'm senior. Kakati zekyenkola musibabeeramu ebyammwe. I can work for the president alone. I do these programs alone. Nsobola n'okuzimaintaininga wo n'akalulu ne kaggwa nga tebampadde yadde ekikumi as long as my programs are there. Mukulu Tamale, mwaka gwa 2016 abantu basiru. Omwaka gwa 2016 abantu badde balowooza bakubaganya ebirowoozo ku nsonga ezawaliriziddwa Latif Ssebaggala okusuulawo bendera. Mwaka gwa 2016 omugenzi Issa Kikongwe naye yasuulawo obwa member of parliament wa Kyaddondo South. Nagina nesimba ku mulodi Elias Lukwago ne bamukuba akalulu andi ke bamuhayalize so kyogamba nti ne Latif yatidde ku nagamba nti bwe nasula oba member of parliament bayinza omukuba akalulu era ne mukazi wange yali ayingidde yambabazi DP yambabazi ne muganda kakati bali baluza nti nze nali manyi strategy yawe tiyo omusajja mukambwe kajja goba omukazi mpita abana bedemba gamba tino dipa dwazanye buzanye nja kumugoba wano bamutte Butere kakati ojo kitache oyo bali bamulese eno avuganye Lukwago nga bano bamba nga yo wambabazi ya ending up nga loses calculate have a calculator yenyini I have a calculator weewaawo nga tutalire calculator ya Tamale Mirundi program embuga egenda kubanga ewumulako naye bwe tukomawo tugenda kukomawo n'amasimu gammwe osobola tubuulira ebizibu bye mulina era n'obeeko n'ekibuuzo ky'obuuza omukuku na Tamale Mirundi katugende mu kuwumulako